Nyumirwa. Kupira mu nsiko. Mwana oyo bulijjo simanyi bw'aba asamba omupiira atalinamu ku misinde. Era kati njagala ntendeka emisinde. Bangambye yatemesa emisinde mu nsiko. Yabuze. Yabuze. Maulana oyinamu emisinde ssebo. Eri bannamawulire banno abookulu omulimu nago. Bannamawulire naddala nina bakyali bange bangi bannange mujja kunne mubawolereza. Woba osobola tandika family planning. Nga basajja. Owulira nga kakususeeko kasusse emputu kateme tukawange. Ekituufu tetugenda beera mu makooti. Abakazi baatabuseemu bakoowumu ate bayina emikwano egibaliraanye nga mibi. So abasajja nga bwe mumanyi nti omukazi ali fragile bamuwa chance nyinyi nyeyo kumuwuliriza okusinga mmwe. So buvunaanyizibwa bwammwe Temusobola budduka, Temusobola kukola ki ate okukuwa chance weweze kubasoboka nnyo okuwuliriza omwana ne maama. So bw'oba okimanya ekyo kati golaba nti taakuyamba oba ajja kukusiba tomuzaalamu. Emyaka 8 gye bawa omusajja okubeera ne kasubi y'omwana. 7 emyaka 7. Kitegeeza Maulana buli mwaka ayokuvaamu miliyoni 10. Naye bamuwadde chance y'okudda, omukazi bamugambye akole. Kitegeeza bajja kusobola okweyambako. Yafunye omulimu. Amina, kitegeeza ajja muyambako. Ekikulu kya byonna kasita bakwatagana ne balabirira abaana abo, kuba abo abaana tebalina musango. Baanyumirwa bo ne bajjirwa mu kikolwa ky'okunyumirwa. Olumumativu ne miliyoni 10 ze bamusalidde mu mwaka. Kasita bamuwadde chance edda. Agambe nti omukyala akola nyambeko wano na wali. Okay, magezi kigowa omuvubuka ali eyo nga yeetaaga okuwasa naye ng'omukyala gw'ayagala owasa takola. Towasa bireke. Kampala amenya nnyo. Obwavu bungi nnyo ate abavubuka ennaku zino obwavu bungi. Sente temulina. Omwana wa bbeeyi. Zaala mukazi ng'ajja kukuyambako. Ng'omukazi akola. Zaala mukazi mukwano gwo. Bw'onoosobola okugamba omanyi kandeete 70 oleete 30. Abakazi abavu musobobaboola. Ne mubaleka nabo ne bafuna baavu bannaabo. Abakazi abavu tubaboole. Mubaboole bafune baavu bannaabo. Mubufu obo wennyini. Kubeera tebajja kwesiba. Bw'oba toyinaamu misinde gigoba musajja ebyokuzaala bireke. Bw'oba ogirinamu zaala ozaale ozaale bw'omala otandike emisinde. Musango gwani okubeera nga muzaala abaana betusaala bireke. Abaani abakazi? Musango gwani omusajja n'omukazi. Mwembi. Kuba lwaki mbanga mwina mukimanyi nti mwina buvunaanyizibwa ate muzaala. Kuba ate ono omwana gwe muleeta ku nsi agenda okubonaabo. Okitegeera. Ate ng'omusajja omwana bakkwatako nnyo ku responsibilities. Kati omukazi bayinza omusobola okuba nti alaga ajjalira omwana olw'omutamulabirira, tamufaako, babigula ebyokulya omwana atabirye omwana akonzibye. Ne bamutuuza ne bamunyonya nti omwana oyina omufaako. Naye ng'omusajja bw'oba omanyi nti Kwegatta nze. Family planning. Singa baba funyo ka implant. Oba ne baba sonseka akavumu. Omulamuzi aku sport nze. Anda. Fani wange. Kyo kya maanyi. Kya maanyi. Yawe kola shogwe ngendo soko kwa invite. Toti de mu. Ndi mukazi atali mu titize Kampala wa. 2026 ndi ku ballot. Awe nata ndi ko kutya atya bwenti nga 2026 nze. Ndi presidential candidate 2026. Kati ate ntandika okuba nga ndi mu TTZ. Siri mu TTZ era omulabe wa sipooti nze nemuyimirira mu bwenti. Maulana omuyirawo nnyo omubiri omuyitoto. Kati yafuuka bro. Baava mu mukwano n'afuuka bro. Era nze ngaba ebimuli. Bakuba nnaye ndayika nkooyemu. Okweyimirira. Ndayika nkooyemu okugabya ebimuli. Mbigabye kati nkooye. Ye ssaawa. Yes, ani kati ono ate aba yamutadde ati batulina leeta. Kitegeeza ngenda kkala. Omupya tuba kutuna okola replacement. Kyogamba togenda batuuza pati zizo mbibaddewo zonna. Obudde. Abaagalana tebabatuuza beetuuza. Singa omukyala oyo akusaba. Kati tusobola batuuza lw'abaana nti bannaye abaana mu balabirire. Ku lw'abaana mukole kino. Ku lw'abaana kino naye bo ababiri okuddawo tuba tususseemu kabakajanja. Gye tutaali nga beekwana. Naye ku lw'abaana tujja yingirawo. Wendi nnyonerwa ye. Singa omukyala akusaba n'agamba nti nze nkyayagala omwami wange. Atebinkwatako ebyo. Asobola ogenda n'ayogera ne bbaawe n'amugamba nkyakwagala. Nze kinkwatako ky'abaana. Nti abaana balina okulya, balina okwambala, balina okugenda ku ssomero.
era obuvunaanyizibwa waffe tugenda bukola okujjukiza omukulu nti fees eddwaliro kino ne kino naye ebiri ebisigadde byabwe tebitukwatako kabakajanja.